Lero inakizo mwezi ya abiri mwenda umwezi gwa musanvu umwaka 2012 ebule na konsanvu mobili Uganda okweze miaka 5 puchangefu na wetwaze omwami WWK na Diope ngono ye yali minister w'ensonga z'omunda yayongezayo emyezi mukaaga mu maaso okusobola okuwulira ensonga z'ekkalamojja okwegugungo kwaliwo kumala emyaka 3 nga baagala wabeerewo okulonda ekkalamojja okufuna ababakulembera nga bagamba nti kwaletebwawo eyali minister w'ebitundu Layit Ejie eyali etafaayo ku nsonga zaabwe wabula ye Layit yagamba nti ensonga zonna ezekkalamojja okusigala emabega bwali buvunaanyizibwa bwe yali minister okutwala kalamojja mu maaso ng'ebitundu ebirala byonna ebya Uganda ebyali bikulaakulana ku speed y'ekizungirizi